kind of Satan togenda kufa ogenda kubeera mulamu olangira obulungi bwa Mukama gamba nti okitwala okinyweza nkirangira mu linnya lya Yesu Katonda. Praise to God. Your room is a place of spiritual insight. Gw'olabira gy'olaga. Is where you see where you're going. Gw'olabira Katonda by'agenda okukola. Is where you see what God is going to do. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Nabagamba nga COVID tanaba kujja. Before COVID came, nali e Busoga. I was in Busoga. Nga tugenze mu crusade. When you had gone into a crusade, yali amaanyi nnyo. It was a very powerful crusade. Ne banteekako naye ng'abantu ababuulidde bonna b'amaanyi. They put me there and the people had preached were very great men. Ne muzeeyi wange yali okwo. Even my spiritual father was there. Ngamba naye Mukama olukuŋŋaana lwali lunene nnyo nga mulimu thousands of people. Now the conference had many people. Ne nsaba ne ngamba Mukama sibuyangako bantu bangi bwe bati. Now I prayed and I said I will not. Naye ndaga by'ogenda okukola. I asked the Lord to show me what He's going to do. Now the entire day I was praying, and I asked God to show me something. The Lord showed me in my heart that the devil many miracles are going to happen in the crusade. Spiritual insight. Somebody said, before you build a house, you finish it. How do you finish it? You have its plan. So I went into a crusade. I preached the gospel which looked as if it was empty. I began casting out demons and none of them was leaving. And I looked for the God of Israel who broke Dagon's hands and feet. I said, God, don't ashame of me. I called the poor wanted to give their life to Christ and not come. I called for wanted miracles. I sweated upon them. But the Lord had told me that deaf had to hear. The deaf had to hear. He had told me that they have to speak. When I called the deaf people and I prayed for them, you have to hear. You have to hear. One. None of them was speaking. And I said to God, I consisted. If somebody is saying something, the things which are outside don't shake them. Praise to God. I was showing the people that video. But like about 30 minutes, after 30 minutes, in the name of Jesus, I rebuke that spirit that is holding the voice. Come out and go. Come out and go. In the name of Jesus, I command the voice to loose. Amen. Today, that power that is fighting the voice, that sickness that is fighting the voice, that mucous membrane, I command it to get well. Get well. In Jesus' name. Ndala. Now what saved me? If you're preaching on a crusade for an hour, not demon is speaking. None of the miracles is being seen. You get tired. But the Bible says they move and shall not get weary. They shall run and not grow weary. Now the child and they brought another woman and many people came to Christ. God may help you today. Show you something in the spiritual realm. After seeing something, it is done. That's why the Bible says that the faith establishes your hope. It confirms the things you cannot see.
Praise to God. Praise to God. The waiting room is a place where faith is built. I'm repeating the same sermon because I want it to stick deep in you. Faith comes by hearing, and hearing by the word of God. Praise be to God. Hallelujah. Amina. The waiters, hallelujah. Amina. Kati story y'aba waiters nabadde njogera okubagamba nti teri kyamagero kikyama we batakirindirira. No miracle comes in a place I don't expect it. Teri mulimu gwa Katonda ogukyama nga togulindiridde. No job of God comes where not expecting. Kyolindira kye kigendo kyama mu nyumba yo kituule wooli. What you're waiting for is what is going to come into your house. Era kye kigendo okukola mu bulamu bwo. And it shall operate in your life. Yobu yali alindiridde ebizibu. Job was waiting for problems. And he said, what I was waiting for came upon me. Fear is also waiting for something. Number 6. Your waiting room is a place of inward growth and strength. Nakula. Amen. Number 7. It is a place where you hear God's voice. Number 8. It is a place which determines what will happen to you. Praise be to God. In your waiting room, you get a picture of your tomorrow. Praise be to God. That's number what? Number 9. Your waiting room determines your level of spiritual operation. What you're waiting for is what exalts you. It will take you further. It will take you further. Number what? Number 10. Your waiting room determines your motion, your spiritual motion. Whether you will just walk, or you will run, or you will mount. Number 11. Your waiting room determines your ability to continue walking towards a given vision. Ekifo ekyokulinda kisalawo obusobozi bw'okusigala ng'otambula okugoberera ekirooto. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Now God has called us to be waiters on him. Kati Katonda atuyise okuba abamulindirira. When we wait on him, buli w'olindirira Katonda, we can tap into the strength that comes only from him. Osobola okukoma ku maanyi agava eri Katonda yekka. Praise be to God. Mukama yeebazibwe. You can tap in the strength that comes only from him. Osobola okukoma ku maanyi agava eri Katonda yekka. Praise be to God. Mukama yeebazibwe. How do we wait on the Lord? Katonda omulindirira otya? How do we ignite our waiting place? Tukoleeza tutya ekifo ekyokulindirira? Number 1. Ekisooka. Read and study the word. Yiga okusoma ekigambo kya Katonda. Ekigambo ky'osomye, the word you are studying ky'ogenda okulindirira, is what you are going to wait upon. Bw'osoma ku kuwonyezebwa, if you read upon healing, ogenda tandika okulindirira okuwona. You shall begin waiting upon healing. Bw'osoma ku byamagero, when you read about miracles, ogenda tandika okulindirira ebyamagero. You are going to start waiting upon miracles. Kubanga by'osoma, because what you read biyingira mu waiting room yo. Comes into your waiting room. Mukama yeebazibwe. Praise be to God. Na buli bintu byonna by'obadde osoma nga si bya bwa Katonda lekeraawo bisoma. Now whatever you've been reading which is not of God, stop reading it. Number 2. Ekyokubiri. Read other people's materials. Soma ebintu by'abantu abalala bye bawandiise. Waliwo abantu abatambudde ne Katonda. Their people have walked with God. Ne bafuna okubikulirwa. And they've got revelations. Buli lw'osoma Katonda by'aba bikulidde. Each time you read what God has revealed to them, you begin waiting upon what God has revealed unto them. The first time, okay, I'll share that in the next point. Praise be to God. Come on, yebaziwe. Enamba yokusatu. Olindirira otya Katonda. Soma ebyafaayo by'abantu abawangudde mu Katonda. Soma ebyafaayo by'abantu abakoze batya? Ate n'abaana ayagala asabire abantu okujjuzibwa Omwoyo Omutukuvu. Omutima gwange nga gulindiira. Abatannamalayo kubuulira ne ntandika okwogera mu nnimi. Nengezaako sirika naye nga sisobola. Kwolwo saagenda mu lectures neezirayo ewaka neezirayo mu ruumu yange ng'amagulu gakyakankana bwe gati. Ne ngenda mu laundry
nengezaako sirika nga sikyasobola sirika nensaba mu nnimi paka ssaawa nga 3 ez'ekiro lwe namanya nti mulimu amaanyi mu kulindirira. Omubuulizi buli lwabuulira baako ky'olindiira ofuna, ojja kitwala mu linnya lya Yesu, ojja kikwatako mu linnya lya Yesu. Gamba nti haleluya. So receive the preaching and the teaching. Number 6, read and listen to people's testimonies. Bw'obanga olindiira Mukama, wuliriza byakoledde abalala. Mukama yeebazibwe. Oluyimba byakoledde abangi kolera n'emikono ebiri. Oh, si byakyama Yesu byakola. Yesu byakola si byakyama, byakoledde abalala n'agenda kola atya. Praise be to God. Number 7, exercise yourself in all types of prayer, especially devotional and meditative prayers. Exercise yourself in all types of prayers, especially devotional and meditative prayers. Mukama yeebazibwe. Saba essaala ez'okwegayirira, ez'okwenenya, ez'okusinza n'ez'okufumiitiriza. Mukama ajja kwogera naawe, ate by'ayogera agenda bikola. Nsabye buli atudde wano olwaleero ove ku ddaala ery'okubeera nga olinga atawulira Katonda, atalaba Katonda. Leka ayogere naawe mu kiyungu, ayogere naawe mu kinaabiro, ayogere naawe mu birooto. Ate bw'ayogera naawe saba, yatula. N'olumu agenda kwogera naawe ku muntu omu, musabire Mukama agenda mutaasa. It reminds me, one time I dreamt a dream nga jjajjange omukazi yali awalampa omuti, n'avaayo n'agwa n'akala n'akendera bw'ati n'abeera ng'akayinja akatono. Ne mala ne musabira, n'adda engulu. Bwe naloota ekirooto ekyo ne ngolokoka ne nsaba nga simanyi bye nsabira, ne musabira. Wayitawo ennaku nga 2 ne baŋŋamba nti afunye stroke. Ate jjajja omusajja yali yakafa stroke, kati naye stroke n'emukuba n'emuparalyzinga. Simanyi kyamagero Mukama kye yakola. Ne mukubira essimu ne mugamba nakuloose era kati njagala kusabira. Ne musabira, Mukama yamukomyawo. Wayitawo nga wiiki emu 2 n'amukomyawo, n'addamu n'atambula buto. Kizibu nnyo omuntu wa stroke okuddamu otambula. N'addamu n'atambula n'awangala emyaka emirala nga 15. Mukama yeebazibwe ng'akyali mulamu. Kati akabenje admin ke yataasiddwa, Mukama alina gwe yayogedde naye, n'atekinga action, n'asaba, Mukama n'amutaasa akabenje. Ensi ey'omwoyo eri more real than ensi eno gye tulabako. Era tonyoomanga bintu by'olaba mu nsi ey'omwoyo. Mukama yeebazibwe. Wanika omukono gwo. Si byakyama ddala naawe ye oh, si byakyama Yesu byakola. Wanika omukono. Mukama mu linnya lya Yesu nsabira buli azze wano, ebigambo bye tubuulidde babiwambaatire, tubinywegere, era twaffe ow'omunda bituwe obugagga mu nsi ey'omwoyo, bituwe obugagga muntu ow'omunda mu linnya lya Yesu.
buli eyazze nga awulira nga talina kyalina munda mu ye, nsabye otandike okumupakira obugagga obw'omwoyo. Leka bammemba ba kyaki eno babeere bagagga mu kukkiriza, bagagga mu kusuubira, bagagga mu kulaba, bagagga mu kumanya eby'omwoyo, ne mu kubiwanulayo bikole mu nsi ey'omubiri. Weebale Mukama, nenya omulimu bulamu bwabwe mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Buli omu n'agamba nti amiina era amiina. Obulango bamaze obuyisa, but I just want to emphasize ekyoto ky'abaweereza enkya bwe kiri tugiyita service y'abaweereza. We are all supposed to be there. Mumanyi amateeka agafuga ekyoto ekyo n'olwokutaano. Mukama yeebazibwe. Kisalawo baani abanaaweereza ku Sande n'abataweereze. Then I want to emphasize another thing. Missional families zaffe tuzibeeremu. That's the best way we can help you to visit you. Nino kyalirayo wakiri abantu babiri buli week. Nene bwengezaako ntya sisobola bamalayo. But in your missional family you will be visited. Praise be to God. We are preparing a visit to Apostle Kalanzi to see what God is using him in that area. We shall get you informed about that. The other thing, we want to make a church plant in Masanafu. We want to plant Deliverance Church Masanafu. Mukama yatuyamba ne tutandikayo missional family. Omu ku bamemba baffe n'atandikayo missional family. Katwe twogera eriyo missional family oba home sero 3. Mukama yeebazibwe. Baafuna n'ekifo we tusobola otandika ekkanisa. Ekifo ekyo tugenda kipangisa emitwalo 10 buli mwezi. Twalowoozezza nti tukiryalingewo omwaka mulamba. Tubale tuteekewo tent ey'omulembe nga ya bukadde 4. Mukama yeebazibwe. But now the most important need is the rent. Twagadde mu November muno tusasule sente za rent za mwaka mulamba. Then mu December tugende tulaunchinge church eyo. Era bamemba baffe ab'Emasanafu tebakyasabira wano, basabira ku YouTube. N'olwaleero bakuŋŋaanya ewaabwe. Mukama yeebazibwe. So the church is already there. We just need to plant it officially. Mukama yeebazibwe. Now lino ttaka ggimu. Mwami Sendege ne mukyala batero bagamba obujulizi of how waliwo okuzimba ne bawaayo sente zaabwe $3,000. Ng'ogenze mangu oyagadde tambula nga webateeka 1K. Abalindira Mukama mwagala kulekerawo kulindiira mugira muyimira bagenda kujja. So mwami bababuulira Mukama engeri gye yabawamu omukisa olw'ensigo ey'emitwalo 3 gye baawaayo. And we have multiple testimonies of God's blessings through giving. Kati njagala okuwaayo abantu chance. Nalowoozezza you could put aside some amount of your money as you end this month. Bwe tufunayo abantu 12 abasobola okuwaayo emitwalo 10. Mukama yeebazibwe. By the end of this month rent abeera akoze eki? Then tulyoke twaniriza abala abagala okuwaayo endala zonna. Naye njagadde ntandike n'abantu abandyagadde okuwaayo emitwalo 10.
between now and the end of this month, or before November ends. Mukama yebazibwe. Twewemu like 1 month, 2 weeks, between 2 weeks and 1 month. Njagadde mbasabire. Bw'ona osimba omulimu ogwo buli kyamagero ekinaabayo ogenda kubeerako n'omugabo ku kyo. Are you not happy to be one of the pioneers of the first church plant of Deliverance Church Kyengera? Naffe kati tukuze, omwana bw'azaala abeera akoze eki? Akuze. Praise be to God. Njagala nsabire ku bantu abo. Let me first have those people who want to plant 100,000 towards that rent. My wife, are you thinking about it? Kirowoozeeko omala ojja omukuba akaama. Yes. Sorry. Ndaba ani? Abigail yazze okusiga. Amiina. Abigail azze okusiga emitwalo 10 ku lwa rent wa Deliverance Church Masanafu. Ye tajja pangisa. Mukama yeebazibwe. Engeri gy'awaddeyo zino ez'okupangisa ekkanisa wali, Mukama amukutuddeko ekyo. Mukyala simwogere. Yes. Ekyama kyenjo sembyayo. Oyinza okutiisa abalala. Yes. 100,000 also. Praise be to God. Eri omulala. Kati saagadde kujjawo kuwaayo kw'abalala. Kati ffe emitwalo gyaffe 3 nagyo tugenda gigattako 10, 20, 30. Kama yeebazibwe. Mukyala wange weeyamye oba teweeyamye? Kale neeyamye ku lulwe. Ajja kuleetayo emitwalo 10. Mukama yeebazibwe. Manyi ajja zireeta. Bw'anaagaana manyi we zibeera. Nja genda nziggyeyo. Mukama yeebazibwe. Emitwalo 10. Abigail emitwalo 10. Sister Winnie emitwalo 10. Let me invite some more people. Eri abalala. Mitwalo 10. Ndio kemba bulire ekirala ekibaddewo. Kati ojidde kuzire oba kati oleese endala. Ziri ze ngenda okujjayo. Kale Mukama yeebazibwe. Hallelujah. Eri omulala. Praise be to God. Kati mwami simwogere. Naye nga sinabaka eriyo n'okuzimba twagala okuteekawo tenti eri templo. Mukama yeebazibwe. Muziki omukyala n'omwami simwogere muzikize ekyamwe kyemba nsembyayo. Mukama yeebazibwe. Kati kanyanirizeyo n'abantu abandyagadde okwayo emitwalo 5 towards this issue of rent and setting up a temporal structure. Mitwalo 5. Nga Abigail wayogedde nti tajja pangisa, naawe tojja pangisa. Mukama yeebazibwe. Ab'emitwalo 5 baabo. 1, 2, 3, egyo 15. Mukama yeebazibwe. Eri omulala yandyagadde okwayo emitwalo 5 towards that. Twagala omanyi ffe we twajja wano twatandika bubi, tetwagala bano nabo batandike nga ffe we twakola tutya. Twatandika nga aliwo emiti 6 wano kasasiro nga ali wonna. Kati bo twagala eyo level bagibuuke. Yensonga lwaki tuzaala. Haleluya. Ab'emitwalo 5 baweddeyo. Jethro naye aleeta emitwalo 5. Jethro and Esther oba buli omu aleeta 5. Buli omu aleeta 5. Twala 5. Egyo emitwalo 25. Eri omulala. Kale abaagala okuleetayo emitwalo 2 nammwe mujje. Ba protocol officers mujja kunyamba to capturing records zino. Mitwalo 2. Baabo bazze. Mukama akuwa omukisa. Omulala w'emitwalo 2. Emitwalo 2. Kale abandyagadde okuleetayo omutwalo.
kubanga wetugateza rent na ziri endala tuba tuli bukadde nga 5 mu emitwalo 2 abaagala okuleetayo mutwalo mudduke mangu speed oba otudde kumpi n'omuweereza mugambe nga gwe tonnasituka mutwalo. Aleluya, amen. Kale abaagala okuleetayo 5,000 nammwe mujje 5,000. Kale tugenda saba kati mwami simwogerere ne mukyala we bagambye bagenda sasula omwaka mulamba rent wa Deliverance Church Masanafu. Akakadde kamu mu emitwalo emeka 2 kati fe abalala tugenda naffe tugenda kuzimba sibo kiri tugenda kola tutya tugenda gula tent era nakyo kyekimu tojja kupangisa ojja kuzimba mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu. Aleluya. Kati naawe ali eyo golola omukono eri abantu bano otapinge mukisa gwe balina tubasabire mu linnya lya Yesu mwana Katonda omulamu. Tusabira abantu bano abeewaddeyo okuwaayo ku lwa rent wa Deliverance Church Masanafu nga tusimba ekkanisa eyo. Mukama nsabye obasimbe, osimbe obuweereza bwabwe, onyweze ebirooto byabwe, onyweze projekiti zaabwe, olwane entalo zaabwe, owakane n'omuli mu bulamu bwabwe, onenye omuli wonna waayita aleme batuukako, aleme bakomako, aleme kwata ku byabwe. Bayibuli etugamba tokomanga ku oyo Katonda gw'ataddeko amafuta olw'ensigo yaabwe, obataddeko amafuta, obataddeko okuganja, obataddeko ekisa, omulabe taakwate ku byabwe. Ekigambo kyo kyogera nti omuli taliyimirira mu kuŋŋaaniro y'abatuukirivu. Nabo mbasabidde omubi aleme kuyimirira mu kuŋŋaaniro lyabwe mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Obagobako ebirwadde, emitawaana, amabanja, okunyagibwa, okubbibwa, obibagobako mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amiina era amiina. Mukama bampeera omukisa. Shepherd Julie, you capture this information. Mukama bamukisa. Kati njagala tuteekeyo 1K project. Okay, bw'obanga olina kyeweeyamanga oyagala kituukiza naawe kireete. Bw'oba wazze nga tumaze okuwaayo ebiweebwayo n'ebimu 10 naawe jangu oweeyo. Kati tuweeyo 1K project. Zino ssente tuzikozesa ku kuzimba, kukulaakulanya ebifo bino. Mukama yeebazibwe. Juzi twali twagala akakadde kamu mu emitwalo 2 okugula ebyuma. Ne tujja ku ssente za development ne tujjayo emitwalo 45 ne zitugulira ku byuma. Zino ssente ze tuwaayo zino. Mukama yeebazibwe. Kati mwekubireko engalo olw'ebiweebwayo bino. Okay. So katuweeyo 1K project. Bring your 1,000. Naye si kibi oteekamu 5,000, 3,000, 2,000. Ekyo twakizudde nti eri abantu abali wano nga waliokoko naye nga tobatizibwanga. Wanika ku mukono nkulabe nga wandyagadde okubatizibwa tobatizibwanga. Mukama yeebazibwe. Kati nga tonnafuluma olwaleero njagala mwewandiise wali ku mmeeza. Simanyi ani agenda obbawandiika. Brother Steve agenda bawandiika. So tujja bakubira essimu tubabuulire olunaku lwe tugenda otwala abantu okubatiza mubatizibwe. Mukama yeebazibwe. Kale tuyimuke ku bigere byaffe. Mwanyinaffe Sister Hope olwaleero birthday ye. Mukama yeebazibwe. Kati abaagala omuyimbira ku luyimba sigenda baganya kumuyimbira. Abantu bano wandibaagadde bonna babeewo oba oyagalamu batonotono. Bonna babeewo. Katugenda beera ne meeting y'abaweereza after here ya dakiika nga 10 bwe tunaamala tukuze birthday ye. Tumusanyukireko wamu n'omwami we. Omwami we ali awo
n'abaana baabwe. Omwana we naye birthday yali ya Monday. Mukama yeebazibwe. Kati naawe gwe baazaala mu mwezi guno oyinza okwenyigawo awo ng'atategedde ne weenyigawo ne tukucelebratinga. Abagenyi baffe nga gwe gusoose gwakubiri oba gwakusatu wanika ku mukono okulabe. Wow, tubaagala nnyo. Simanyi oba twabawadde ku chance okutubuuzaako. Mwandyagadde otubuuzaako mu ddakiika emu? Is it okay? Kiri okay? Kale mujje mutubuuzeeko tulyoke tugalewo n'ekisa. Waliwo abalala abagenyi? Manyi ojja beerayo mu visitors room naye mutubuuzeeko. Yes. Tukube engalo ez'amaanyi. Abagenyi totya. Omulundi ogusooka gwakubiri gwakusatu. Abataafunye chance tubuuzaako mu kaseera kali ak'abagenyi mutubuuzeeko. Anna Luganda mukama waffe yeebazibwe nnyo. Nze amannya agange nange mpitibwa Katende Semwogerere musumba muganda. So wano ndi waka nange nsanze okulaba musumba. Ati tukalokole ne mukyala wange Anet Katende nga tusabira ku kanisa ya St. Gate Katwe. Omusumba waffe musumba Iba Sejjobyo naye nga tusula kumpi wano. Ntuganga kati tusula mu kanisa eno. Etuli okumpi nekinsanyusa nnyo ngenze otuuka mu kanisa ng'ate muganda wange emuweereza. Amiina. Kampa omukisa ku mukyala wange Anet Katende. Kama yeebazibwa abooluganda, tuli basanyufu okuŋŋaanako wano nammwe. Twebaza Katonda atuleese wano olwaleero. Amannya geego Anet Katende. Tusabira ku St. Gate e Katwe. Bano be bawala bange. Ninawe nono muwala waffe naye ye Grace Katende. Yesu yeebazibwa abooluganda. Amannya agange mpitibwa Ababirye Grace. Bano be bazadde bange abanzaalira ddala. Tuli basanyufu nnyo okujja obbabuuza kuba nemwe bali kuweereza Katonda. Mukama abawe omukisa. Kama yeebazibwa abooluganda. Bampita Nakitende Becky. Nsanyuse nnyo okubalaba. Kama yeebazibwa abooluganda. Mpitibwa Kwagala Carol. Nsanyuse nnyo okubalaba mu nnya lya Yesu. Abooluganda Yesu yeebazibwe. Mbadde mbabuuzizaako omulundi ogusoose. Twebaza Mukama aleese abagenyi. Mukama batwere omukisa. Haleluya. Abagenyi baffe mugenda kyamako mu kasenge k'abagenyi eddakiika nga 5 zokka twongere okubaagala. Naye nange munsanyukireko temulabanga ekika kigaziwa. Omuli abakatende basimwogeere. Mbadde nina oli muganda wange simwogeere naye kati ekika kigezze. Mukama yeebazibwe. Naye nga mwenna tubaaniriza mu kika kyaffe. Bwe tubeera tuli mu kika kya Kristo. Praise be to God. Yatwebaza Mukama olw'ekyo. Kale yimuka twatule ebigambo by'ekisa. Bwe mufuna chance ku Saints Gate. Saints Gate eya musumba Mugerwa. Omugenzi manyi abaweereza tebafa ne bwe bafa basigala bakyaliwo. Naye twebaza Mukama olw'omulimu gwe babakozeemu nammwe okunywererayo. Ya Saints Gates balinga mikwano gyaffe nnyo ne muzeeyi wange Pastor Jackson Kayiira. Twajjangayo nnyo okuweereza. Kama yeebazibwe. Twebaza Mukama olw'ekyo. Kale buli omu yimusa emikono gyo kanyanirize mukyala wange ajjalangira omukisa gye tuli. Praise be to God. Yimusa emikono gyo
Musise mikono gyo, yimusise mikono gyo. Waneka emikono waggulu. Mukama akuwa omukisa era gukuwere ddala mu linnya erya Yesu. Leka wiiki eno etandika akulemberenga empagi ey'omuliro. Leka akuwa ekiruyi eky'okumulindirira osobole okufuna buli kyonna ky'obadde olindirira mu linnya erya Yesu. Era mu wiiki eno ne sizoni eno yonna leka buli sitaani kyabadde aprintinze mu nsi ey'omwoyo kyabadde ataddeyo kireme okubeera nga kibeere nga kirivasingibwa mu linnya erya Yesu Kristo. Leka Mukama agabirire ennyumba yo eyeetaaga school fees w'abaana. Leka Mukama akugabirire era akugabirire ddala. Tulangirira obulamu obujjudde mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Tugaana ebirwadde mu baana baffe ne mayumba gaffe, ebirwadde bya Misiri tubigobera wala wiiki eno ne sizoni eno mu linnya erya Yesu Kristo. Leka Mukama akugabirire ng'obugagga obuli mu kitiibwa wewe buli. Leka Mukama akulembere wamu n'ennyimba yo, akulwanirire buli lutalo lwonna oluli mu maaso go mu linnya erya Yesu. Leka akuleetere okubuuka buli kisenge kyonna ekiwanvu sitaani kyabadde apanze mu nnyumba yo, mu maka go, mu baana bo, ku mulimu gwo n'obubenje bwonna mu linnya erya Yesu Kristo Mwana wa Katonda omulamu. Awamu n'ekisa n'okwagala ko Ayi Katonda n'okussa ekimoko mu mutukuvu bibeere naffe ffenna n'eri abooluganda bonna mirembe ekitaggwaawo. Amiina. Kama yeebazibwe. Tujja kuganya abagenyi baffe babasooka otambula bagende mu ka waiting room babalindidde. Then after that abala tujja fuluma naye buli ayagala okusigalawo ku pate yaffe sigalawo. Haleluya. N'abawe